Chia kumira mubasa Chali chamakulu Umwesi kwa yesonga Chiali na mumuyu Ababiri babiri lila Abasatu basatu lula Abana abana nula Kwe atambuze liyama Ibyama, ibyama, chiwa ya sebyama Ibyama, ibyama, te wakuma byama Ababili babili lila Abasatu basatu lula Oligo batijisa buli kimu go basula buli kimu kwegamba nze ninga ataliyo ebyo tubifaako owulira ebyo tubifaako kasitanze nkwagale era wendi kululu owulira biri byabali ebyo byabuwanga bireke babikole bigwe tudde wafininze njagalobe mukakama owulira kicho kikole kulwanga ebyo tebikunyiza byabulijjo nze babadde tebandaba Era nawe bagenda kulera kunayo yangu yokufuluma. Bagenda kunda omwa badasula okulera oli nange ne bandera. Naye amanya amalungi gonna bagayita oli. Gwekakana. Byonna bagenda kubikola. Okiwulira, njagala obe mukakamu, era buli kimu kigenda kubeera bulungi. Owulira, uli mwana wange ate gwe nkwagala ekyensusso. Okiwulira? Nze nga tebakubye mu ngalo ng'emmwanyi egudde yoli ye nga bakubye mu byonna bagenda kubikola. Bannaye mwanyina. Bina bagenda kubikola bila ko mwanyinaze chichate mwana wange chichi Sengu mwana tagenze mwana
Chichi mukwano. Chichi dia. Uyo muwalao. Mbulirako sweetie. Chichi mwana. Uyo muwalao anyize. Ato mwana munonya ageno. Chichi mwana. Leka leka jangu tugende wamba. Wangezade. Ebintu bino. Simanyi nakumanya. Sibitegeera. Nabirabirawo tebibeere byangu. Ni kati ngenda kukola atya ku mwana oyo. Bagenda kukitegeera nti no sinza muzaala. Ate baba mukambwe, baba nyumbi mukambwe, bane tata mukambwe. Tugenda kukola tutya. Simanyi lwaki baleeta ebintu by'obuwangwa biki ebintu ensi yabiddibya dda. Simanyi na kye babikoza. Tosobola kumatiza baba nyumbi n'abivaako. Tolina kumatiza. Simanyi. Naye zolaba, zolaba. Nze kyonna kyonna ekibeerawo kasita bagezaako okulaga ekintu kyende mu kukweka. Ne bagezaako kiraga ngenda kwata ebintu byange ntambule ngende nve mu bintu byange. Katusabe bireme kuba weebitaawo bizo kubuulidde. Katusabe tomanya. Ngenda kwata ekkubo ntambule ngende mbiveemu. Tomanya bayinza okutuuka ne bakireka. Kubanga sengooli, senga muntu mukulu. Ate ffenna tumukkiririzaamu ne baba nnyombi amukkiririzaamu. Katusabe. Bigwe bulungi yesala yo kakati je tusaba etu chaina kifunaye unaye kubira bulikasera yo kuba ya mukuru wafo yo kuba yasikira kitafe na beranga bintu bye byakwe wagana kubogola bogogozi peni peni chichi chichi obade eche chwala chikola cha yogera mpola mtu kwe lwachi mbanjogera mpola chichi lwachi mbanjogera mpola kale jozoli muzibu atoboli muzimu musajja gwe wana wanyombesa no ngambe chiwala nze na chirete uwo simanya nze nze ndi mubi kumbe gwo achiragirira yo tomita chiwala by the way uyo muntu gogira ko yachuka data chali bibi nga yachuka wa yachuka wa bibi byoroza ndi byalimo byabivamu kati muntu mulala kakana ko nawo kale ngenda biga mbako mami mister nacho gale te china buzimu ngenda bimugambako kale chiwe isango mwana ato yakala nko bera muntu mukuru nawo era ndi mukuru Kuzwachi waisango mwana mtu kwenga waisango mtu. Osolo tegu na mama misa na mga bebi. Ati ugambia ntino techi inabuzibu. Chabuli joo.